Kati mumbere eyo walaba ku katonda n'abali mugulu tiwalaba yo bali mugeyena munnango ono gwe nali naye kubali eri gwe namugamba ne mugamba tugende ntwale keri ewali bali abali eri mugamba kutwale ko mugeyena olabe yo nze nali simanyi nti obageyena kubanga nawuliranga ngabantu bachakala nnyo makubenda olu nendo woza wali endongo engeri era nga bwola abantu ndi wandongo nenjagala ngende ko neri nchakali nangamba eyo linda ko nja kutwala yencha ne mugantwala nanga ajangu tuite wano ne tuita we tuita ngabantu wetusanga bamba debyeru ensengeringa omanyi olufu okubanga ensi yonna erimu olufu naye nga wansi wonna watangalijjabu wati watemagana yembeera gye nalimu gye nalaba eri naye mu kumulemera kennyo nanga naawe ndeka nja kutwalayo enkya awe naddira engulu mu mbeera gye watuukamu wasinzira ku ki okusonyiwa abantu abakukola ebikyamu mu mbeera gye natuukamu kwe nasinzira okusonyiwa abantu ne mukama alabi kayanda banga bwe nagenda esala ezali ku bantu nga basaba wanseno zali nyingi ekitegeeza nga nange nina okubaamu omutima ogusonyiwa omuntu oyo ankoze ekibi oba ansobeza oluusi nga nyinza okuba nga tekyali kigendererwa kye nga bwe nakuba oluyimba luno olwa nakazisiru ogw'omusambwa gwe nasisinkana abamu bayinza okulowooza nti luyimba n'olusozi olwe bayita nakazisiru we luli awe waffe nga mugenzeeyo kukyala abantu abamu bajje bajjeyo ekatale bukwenda awo babuuze olusozi lwe bayita nakazisiru bajja ddu balambuza balubalage bwe luli n'ebiriko byonna bajja kubiraba ebimu balambula abantu ebintu mwebiri muno ebyobuwangwa mwebiri muno we wavaayo lwaki tewatubuulira njiri ya kulokoka kubanga buli buli abalokoka batubuulira enjiri banemulokoke njoleseddwa waliwo bapasita batugamba baliko ne mwoyo omutukuvu tiwabalabayo ku ssaawa eyo nze abantu be nalaba sisobola kugamba nti nalaba ono abantu nalaba bangi naye nga bali mu mirembe nga beeyagala ensi eri nga nte nga toyinza kuwulirayo kaleekaana tolabayo nti bafumba tolabayo nti oba bano bagenda kulya mmere era sikulimba nti navaayo nga tulidde wabula twabeeranga mu kutambula kweyagala kati nze yaliyo omupya nga mbabuuza kati ate wano kiki ate wano fe abasiraamu tugamba nti okugenda mu ggulu allah asobola okuleetera ebyengeri abakazi bana nga buli kimu oli mu ssanyu ku bintu ebyo tolina kiwalabayo nze nalaba bantu saalabako nti bansindikira abakyala ne gwe natambula naye mukwano gwange nga mu luyimba olwo nalaajanira ne ngamba pasita ssenyonga taata nsabirako pona obuzibu bwe pasita bugingo eko omukyala yanoba siri mufumbo labayo taata omukyala yanoba ne mmanya nti bwe naagamba bapasita ababiri bajja kukola ki kunnyambako banwanirire.